Bassebo ne bannyabo, sebadda kuvuba nsonzi tebeeramba luggya. Baana bange mbagambira abali wansi nga n'abeewaggulu beewulirira. Lyali ssalambwa ly'e Wamala eryanyaga enkoko ekyebando. Naye njagala okukugamba nti ndiddindirira nga ssalambwa lya mu lumonde, kanneeyanguye mu ngeri y'okugenda Kisaabaatiro nga Ssemaka anaabira mu mikalabanda gy'omugenyi kuba akadde kakombye dda mu kyekkobe eky'ettungulu kiwoomerera era njagala ŋŋende nga njegaayegana nfaananeko omuli w'omukyalo atebatteba ekiyamba mmizi n'omufundeero. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere. Ntuuse n'akanyomero akayitibwa eddagala ly'Abaganda. Akanyomero kano kakutuusiddwako mukadde wange ayitibwa omukulu Lawrence Kitaka Nsubuga ng'asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Olwaleero mu ddagala ly'Abaganda tugenda kulaba Abaana baffe bangi bwe babeera eyo gye basomera mu bisulo babasala ebitambo. Abaana bwe babasala ebitambo batandika okumeketa amannyo. N'akomawo ewaka ng'omwana eyali tameketa mannyo ameketa amannyo. Omwana bw'okizuulanga nti nno ameketa amannyo okolanga bw'oti. Bw'okizuulanga nti ameketa amannyo ofuna ebisiriiza n'okimuwa n'akimeketa, ofuna ekikongoliro n'okimuwa n'akimeketa oba omusenyu n'agumeketa. Kati ekitambo kiri kibeera kyo kyagala bintu bigonda nga nnyama naye w'olimuwa ennyama ogimeketa ng'ameketa amannyo olwo omutumye kusera. Naye ekitambo kiri bwe kiwulira nga ekintu kye kimeketa kikaluba njagala okukugamba kimwamukako kimwamukako n'olw'ensonga eyo y'engeri yokka ey'okugemamu omwana ameketa amannyo. Mbawadde ekikolo n'eddagala nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.